We are pushing on. Every time I'm in the industry, I'll be there. Wanji? Every time I'm in the industry, I'll be there. Industry again there is ukuka after the lockdown. They picking up picking the nenga chakabe. And that was no mommy got kuba chivulu kuchivulu. Here, Alabudde bagamba music ya muva konenga bagamba ali mufumbira afumba. Ati yagenda kubatera. Aina ya kapya kale album number. Aina ne EP ja planning. Hey, nakata manyinga manyi. Ati yakala kavere matono gaina kuba manji, gaina kuba manji. Yeah. Tokala kubita mula industry ebyabasajja abegana abaana. Gwengo muzado chikochirabo. Ah, nze chemanyi edda omusajja teyegananga mwana. Kasita wange omukazi wamwebakako najja nagamba ono mwana uwo omukazi yaba amanyi taata w'omwana. Era omukazi wajja nagamba omwana uwo olina kukuma masajja. Lwakuba kati baleta DNA, go abantu DNA bazikozesa bubi. Naye waba okimanyi omukazi wamwebakako. First, toso kakwega. Na chiba chibi nyoti depressing omkazi. Chimbala mamanyi. Viva bibi. Yes, sikili ziganya nacho. Kwa tutu nuya saidi yo mwana. Kupa mtu wali mo incidence eno. Bruno K. Aino mwana mutomu wala. Enti kwe tunuli de. Kwa tuta kusaidi yo mwana chiba chiti. Of course, omwana jakulanga. Ina feelings of rejection, guilt and shame. Misa yabisinga abana abazade wa yebegana. Either abamu naba wakabi nyonyonyo oba ayono nokera dala because of lack of confidence, lack of self esteem, gatamanyi identity ye kale akula te ye feelinga. So chisinzire omzada abasikaza omwana oyo yaba ino mulaganti oli wakabi kululwo ngagwe despite tatawo oba kwegana or not. Kwenga mchala wo muyimbi okusomozebwa kuno sikungi kwetula abayimbi bagenda n'abakyala bangi ne bagenda n'abakyala bangi kwe kubudde bino ebyokwegana n'embuto nze sikirizganya na kujamu mbuto number one so waba alufunya aba ino duzala oshegede kubanga siina buyinza ku bulamu oyo ogwo mwoyo dra aba yasalawo dda nti gulina okubeera ku nsi oba gwyitidde mu mwami wange oba si no, aba agenda kwera muganda w'abaana bange. And you never know your job by amba. Yeah. Abasajja bavaayo ne batandika okwasa ebyama by'abakyala baabwe n'abakyala ne bavaayo ate ne basa ebyama. Oyinza bba obubakaki? Ebyo byakidongo mwana, tulina obivaako. Like, omukwano si gwambirigo, omuntu w'oba omukoye muviira ate lwaki oba omwononera. Byakifala nnyo. Nina nyimba ze twafunye ebbiri, waziwuliddeko olwa Bruno Keno olw'omukyala Dona. Unfortunately, mbade sinazi ulira kone ngena genda nzinonye. Kwezi liku YouTube. Ngena kunonye nzi ulirize. Hey. Mbaka chibuwa inzo bawa abantu wa vegana ba. Nze nyi inzo bagamba. Number one. Okwe unza is a sin. Omuntu wa mukwana, oba muegwa konga mutamide. Ne mugenda mchikolwa. Eh? So, oinoku taking obuvunanzibwa. You have to be responsible for your actions. Eno tuina generation eyagala okola ebintu naye nga tetwala buvunaanyizibwa. Nga teyagala twala buvunaanyizibwa. So nze kye mbagamba nga tonnatuuka kubeera mu bintu oba owulira toli muzadde. Beera careful engeri gy'osaasaanyamu ensigo yo. Ya yeah, sikyateeka mbu olina ogenda eno neno neno. Ate abanayuganda tebatamanyi is tulina abantu abali sexually addicted bayitirivu. Sexual addiction. Chadala ate kitawanya abana Uganda. Sobola abantu beegadanga buli wamu. Sex addicts banje. Yeah. Kayanza mama Getto.